batukuza batuigiriza tumuntu bwafa tunamwogerako birungi byerere oyo muntu afudde ne bwaba nga badde muntu mubi nnyonyonyo wenze nduza kyekiseera tukyuseemu ku nkola tulekeraho okulimbagana n'okwekiriranya omuntu omubi abeera muntu mubi oba mufu oba mulamu era tulinamwogerako ekyo kyennyini ekituufu oba mulamu oba mufu abantu balina okuyiga okweyisa obulungi nga bakyali balamu tusobole okubogerako ebirungi nga bamaze okufa. That is real life.